mukama yebazibwe ab'Endiga mwenna n'abatali bandiga okulalira wamu abali ebweru sensa nnyo okwogerako nammwe era kyemmanyi obubaka buno bujja kubatuuka bulungi mpozi nze Daniel Bbosa owakasolya mu kika ky'Endiga ekya Lwomwa obubaka bwe mbawa nti mukulike byonna bimuyiseemu ebyendwadde nebyonna byonna byetuwulidde ebitali birungi mpozi okubakubiriza okwongera mu maaso okwagala ekika kyammwe era ebifa ku kika kyammwe mwongere nnyo okubiwulira mwongere mu maaso okubidduukirira n'abaana bammwe mubabuulire ekika kyemuvaamu era mwongere okubayigiriza Oluganda mu kifo ky'okuyiga Oluzungu lwokka era mubayigirize akasolo ke bavaamu amasiga emituba bayige ebintu bino kubanga bagenda kukuvunaana ggwe mukadde we atamuyigiriza bintu bino olwekyo olulimi n'ebifa ku Buganda ebifa ku kika kyammwe babawo kyonna ekyokudduukirira mudduukirire n'okwagala kubanga bingi nnyo bye twetaaga nga ab'Endiga ate n'obwakabaka bwa Buganda ndowooza n'ekirala era kye mbagamba mwongere nnyo okwagala Katonda wammwe nga mufaayo nnyo mutya nnyo okumunyiiza buli kaseera bw'olekerawo okuswaza Katonda wammwe ate mutyenga okuswaza ekika kyammwe ky'Endiga n'Obuganda okutwalira wamu mbaagaliza emikisa emirungi mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe amiina.